Obutonzi nga bukyali mu kiseera ekyenzikiza ab'ebyokwerinda nga bali wamu n'abasirikale abalungamya entambula y'ebidduka babadde bagumbye dda mu bifo poliisi we yatadde emisanvu gyayo okuziyiza ab'ebidduka okusukka ensalo nga boolekera ebiggwa by'abajulizi e Namugongo. Motoka zokka ezibadde zirina obulambe oba sitiika zezibadde zikkirizibwa okusukka emisanvu gino. Ku luguudo oluva e Kampala okudda e Jinja ebidduka ebiva mu kibuga bibadde bikoma ku masaŋŋanzira g'ekireka. Olw'okuba obudde bubadde bukyakunidde, abamu ku balamazi basazeewo okwambala obufulaano bw'omulagawendi oba buyite bukamyanso obumanyiddwa nga reflector okubeewaza okwambalagana n'ab'ebidduka. Ababoodaboda nga bulijjo be babadde baagala okweyisa mu ngeri y'obwannampulira zibi, kyokka ab'ebyokwerinda tebabaganyizza. Ku luguudo lwa Northern Bypass tutuuseyo ng'obudde bwongedde okwerula, era wano ebidduka bibadde bikoma ku nkulungo y'e Naalya nga tusanzeewo n'engeri y'akalippagano. Wadde ng'ebidduka kumpi bibadde byagobeddwa mu nguudo, kyokka n'ab'ebigere babadde tebakkirizibwa kutambula mu ngeri ya kutaayaaya, ng'ab'ebyokwerinda bonna babadde babatambuliza ku ludda lumu. Abalamazi obwedda batambulira mu ngeri za njawulo, okuli mu bubinja obutonotono, mu ngeri eya ssekinnoomu, mpozi n'ebibinja ebinene, era obwedda basimbirwa akasota ng'obwanga babwolekeza Namugongo. Abamu ku betwogeddeko nabo buli omu olugendo luno lumuyisiza bubwe. Olugendo terubadde lubi nnyo, Mukama tutambuza bulungi era tutuuse bulungi. Naye naze n'emmotoka saze na bigere naye ng'okulamaga tekubadde kubi, naye omujjuzo gususse n'emmisa y'essaawa zino wala tetugisomye. Neewaddeyo okutambula nga njagala Mukama omwaka guno amaka gange n'abaana bange n'omwami wange byonna amaka gaffe twekwase Mukama buli kimu kitambule bulungi. Ate n'ensi yaffe eno Uganda ddala nsaba tugenda mu kaseera akakola ki kakulonda. Mukama atuyambe tukuyitemu bulungi buli omu asigale nga tuli mirembe. Ab'emibiri egigenzegenze balaze obutali bumativu olw'ab'ebyokwerinda okubatambuza olugendo luwanvu. Budde Naalya ntambudde naye Mukama Katonda nyambye kubanga akasozi kali kabadde kannemye, ne ngamba Mukama Katonda gye nviiridde mbalala ndemererwe wano nze kulira maanyi oba gavuddewa, ne ntandika okutambula. Singa tukkiriza emmotoka zonna ne ziba nga ziyingira muno, tomanya ziyinza okukoona oba okutomera abantu bano bali mu kukozesa ebigere ku nguudo. So ky'oba olaba nti enguudo zino ezisinga katuzirekedde abantu abatukolesa ebigere nga batambula. Ab'ebidduka naddala abavuga engendo eziva ewala beekokkodde be bayise abagezigezi b'ekibuga abadde baagala okubasolozaamu ez'okusimba ebidduka byabwe ku mabbali w'ekkubo, kyokka nga bakimanyi bulungi nti wabadde batadde ebidduka bino tewabadde mu mateeka. Bwe batuwa paakingi tusobola okusasula, naye tebatuwadde paakingi, kitegeeza nga nkola ya bufere ennyini. Twagezzaako bagaade bannaba kudda era banadde yabalijja tuufu tujja basaba paakingi. Singa ompa paakingi banja kuwa ssente, naye ndi mu kkuba kati mu luguudo. Naye nga ffe ekizibu kitufunamu nti tufuna abasajja abava ewala nga tebamanyi kupaakinga, bamanyi kupaakinga mu kyalo, tebamanyi kupaakinga mbeera ya mu Kampala bw'etambula. So bwe buzibu nga ffe abasecurity bwe tufunamu. Bano baagala waakiri wateekebwewo ekifo we basobola okulindira abasaabaze baabwe be baba bajja mu bitundu ebyewala. Mu mbeera ng'eno ababoodaboda batera okubeera ku mugano kubanga entambula ennyangungu, wabula olwaleero basigadde balwekokkola. Omubutuufu olunaku luno olutuyisiza bubiifu ab'ekira kubanga mu makubo gonna baagasibye, teri wooyita. Ffe lwatusaze nnyo. Ffe ng'abatuuze ba muno tufubye nnyo okulaba tufuna abasaabaze nga bayita mu bitundu bya Namugongo okudda Seeta, Kireka, naye nga w'otwala omusaabaze n'osalinkiriza n'osobola omutuusa, okukomawo okukuyisiza ddala bubi nnyo, olugendo lw'ovuze luba lukusala tofunamu. Jjukira waliwo omuntu ayinza kuba ng'ayina ekidduka kye asula ye Namugongo naye ng'akolera eno ekyali Wajjala, kati kiba kimukakatako okutambuza ebigere
Okusinziira ku b'ebyokwerinda enguudo zino okuggalwa kivudde ku kyakuba nti babadde bagezaako kulaba nga banyweza obutebenkevu mu bifo byonna ebyebunguludde ebiggwa by'abajulizi e Namugongo. Wabula bamu ku balamazi betwogeddeko nabo bagamba nti emisanvu gino gyateereddwa wala nnyo ekibaviiriddeko okutambula olugendo luwanvu n'ekiddiridde kubadde kukoowa n'okukaluubirizibwa mu ngeri ezitali zimu. Nze Aniwalu Katamba okutwalizaamu eby'entambula bwe bityo ebibadde kati ate Eby'entambula katulage engeri bannamawulire gye babadde balwanamu n'okukola omulimu gwabwe olwaleero.